Muganda wange wawulide ku bbaluwa President wa America gye yawandikidde President Museveni oba tonagiwulirako. Wabula eno ebbaluwa ereese bannayuganda bangi nga bavudde mu mbeera, abamu batabuse si bamativu. Wabula bwoba tonagiwulirako, mu maaso kwawo ngenda kuba nkubuulira ku bimu ebiri mu eyo ebbaluwa President wa America Joe Biden gye yawandikidde President Museveni ng'asinziira wali mu White House. Wabula katutandikirewo, sigenda kulwisaawo. Olunaku lwa Joe, President Joe Biden owa America yawandikidde President Yoweri Kaguta Museveni ow'eggwanga erya Uganda ng'amuyozayoza ku meefuga gatuseeko ag'emyaka 59. Nga bwe kimanyi bulungi nti olunaku lw'enkya lwa Saturday Uganda egenda kuba celebratinga independence, ameefuga aga 59. So kakati Joe Biden naye yasinzidde wali eri nasobola okuba ng'awandikira President Museveni ebbaluwa. Bintu bingi ebyabaddemu eno ebbaluwa, wabula bannayuganda bangi kyebabadde bamativu. Ebimu ku ebyo ebibadde mu bbaluwa, omusajja ono abadde ayozayoza President Museveni okusobola okuba ng'atuuse ku meefuga ag'emyaka 59, era yagambye nti President Museveni taba na kutya kona kona, buli kyeyeetaaga ajja kusobola okuba ng'amuyamba. Era yamugambye nti ku kya COVID-19 talina kweraliikirira nnyo, ajja kusobola okuba ng'amuwa vaccine yonna yonna gy'aba yeetaaze okusobola okuba nga balwanyisa obulwadde. Bye bimu ku bibaddemu eno ebbaluwa. Wabula bannayuganda nga bamugambye nti bwe bawulidde bino byonna ebbaluwa eno bwe bagiwuliddeko, bwe basinzidde ne batandika okutabuka. Era kati wenjogerera bannayuganda bali wano mu ggwanga erya Uganda si bamativu ne America. Nabo bannayuganda abawangalira mu bitundu mu nsi ez'ebweru, abali mu diaspora, abali mu Oman, abali mu UK, abali mu US, nabo batandise okwekalakaasa nga bagamba nti Joe Biden, President wa America, alinga atalaba ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Okuvaayo n'ogamba nti ogenda kuba osupportinga President Museveni mu buli kimu kyonna ky'aba yeetaaze. Era bwoba ojjukira ono musajja bwe yali ayingira ku ntebe ey'obukulembeze ng'alayira, yagamba nti abakulembeze bonna bonna abali mu Afrika baneekyemalira oba abagezaako kulinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo agenda kuba abalwanyisa. Era kati abantu beewuunya ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda tobiraba. Govudde n'ogamba nti ogenda kuba osupportinga President Yoweri Kaguta Museveni, ate neweerabira nti y'omu ku bantu abasinze okulinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Era bobo badde ofollowinga amawulire ebyatuka ku Alan Sewanyana ne Segirinya mwabiraba, bano bababuzaawo babakidnappinga. Era nga bwekimanyi nti bano babaka ba parliament balina okuweebwa respect, balina okukwatibwa mu mateeka. Babakidnappinga, abantu ne bavaayo ne batandika okudimandinga bano ani abalina. Era oluvannyuma lw'ennaku nga bbiri omwogezi w'amagye yavaayo n'agamba nti be babalina. Era si be bano bokka, abantu bangi tuze tubalaba nga babuzibwawo, even up to now tetunamanya mayitire gaabwe. Omuntu wa bulijjo abonabona mu ggwanga erya Uganda anyigirizibwa, embeera eri mu ggwanga erya Uganda tematiza oba si nungi. Kati abantu bagamba nti America bulijjo omuntu gamba nti mwe mulwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Era mugamba nti omuntu agezaako kulinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo mugenda mukolako. Era kati abantu beewuunya President Joe Biden wa America okuvaayo n'agamba nti agenda kuba asupportinga President Museveni mu buli kimu. Abantu ne beebuuza omusajja talaba mawulire ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda batabiraba oba abiraba. So kakati embiranye we eryawo bannayuganda si bamativu, abali wano ewaka n'abawangalira mu diaspora bonna bagambye nti no, tulina okuvaayo twogere ku eno ensonga, ono omusajja yakoze bubi nnyo. Ovayo tena osupportinga omusajja abonyabonya abantu alinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Embeera mbi abantu mu Uganda, abantu basibibwa nga tebalina na misango, abantu banyigirizibwa tocha ekiri wano mu ggwanga erya Uganda. Era sometime back mawulidde nti omusajja ayagala kujjawo bail. Kati ebyo na abantu bwe babiraba bagamba nti US yandibadde standing ku side ey'omuntu wa bulijjo, ne bava kono omukulembeze atafaayo ku bantu bakulembera. Yo embeera bwetyo sofa bwekyali, naye gwe kyolina okumanya nti tukyagezaako ku followinga story eno yonna yonna, tukola follow up tumanye binagwerawa. President wa US Joe Biden alina kyagenda kukomentinga ku ebyo byonna bannayuganda bye boogedde, kuba essaawa zino omuliro gw'amaanyi, bannayuganda si bamativu. Kati tusuubira nti alina okuvaayo abeeko kyayogera. Kakati gwe kyolina okukola, weekumire ku The Buzz UG, gwe atanaba ku subscribinga onyigene kwa deka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna zonna.
tovako kumukutu.